Uncle P, Uncle Pius Mayanja, aka Palazzo. Nsembeza is the title of the song. It is a new year, 2025. Tuimuna kuzomwezi satu ezomwezi guno ogwa Gatonya. Kubuzako wasoti mnunjali eyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is a Friday. Yo, festive season ebadde confusing. Twata wakamale nako enkulu eza the Christmas and the first and the what, and then white olunaku lumu ate then today mu weekend. Kale bintu bibadde byakweyagala bweyagazi, but enjoy the weekend when it still lasts, because on Monday it is serious business. Tutandika okulowooza ku school fees week, tutandika olowooza ku rent, tutandika olowooza ku bills ezatutondebwa kubanga tusasula. Hey! Naye nga teweerabira, it could be one of the things byolowooza kokola of your New Year's resolution is okwegulirayo ku ttaka. Abatabula tubalina wano ku show tutambula nabo era tujja kuba tukubulya bingi bye bakolako mu maaso awo. Ne Victory School of Beauty abatwa skills ez'enjawulo nabo sobola bakubirako ne babaako kye bakuwa. Kale tweyungeko tutandike ku ddakiika 5 ezaketa kusaawa emu ku makya gonna kolwayo. Good morning. Layo chero dezerate jangu tukole ebiriwo weeyimiriza wefulati na nakolayo kastanze entuse wakolayo lumungu ova mu Christmas ne webaka ngena kwitonga jangu tukole bino bye tuyinawo bye tufunyeewo twefula muno kyalina kyokyalinda eyo tewali ngade nendo omala okukola mwesa kutera ku bunkenke omanyi na pressure gye nkuteekako ebbanga lyokoze nange simanyi bakiti ekibuggwa ekyo tekikuvaamu mbuzaako nze gwamanyi oba oli bulungi nero nempusanga nina ntono banna oyingidde nazo zengeddeko bweyongezi nga bwe nazirina omwaka oguwedde wentandikidde kuba ndidde nenywa otoolako enseero ensanangana oli mukalubumuko tukaniza ku program Sumulula tagirabangako ng'obadde oli waka yeeno kiggula luggi ku telefayina gy'obeera owulira but some people abanga wakajjanga nnyo no olaba nga bwe tukeera ku kkubo n'osanga abantu abali mu kkubo nga bagenda kati abo weebaki mulabi wa TV era kati abadde atudde mu butuuzi kibanga kuŋŋamba nti nga obadde tolabanga ku kika kya katuuni bwe kiti mulaba naye omumu mulaba n'omulaba tinga tusimanyi nga kigenda mu maaso. Okay, kale kakati abantu nga abenjawulo badda ku mirimu egy'enjawulo nagambye abamu bawumulamu buwummuzira nga akandye ku lunaku olukulu bati emirimu gy'abantu abamu tegiwumula ng'abasuubuzi nga munnange bizinesi egendedde addamu mu kibuga Kampala ate olunaku olweggulo baafunye obuzibu ekizimbe ekimanyiddwa nga nyumba kubwa awo Karua Park ekyakutta omuliro. Katonda wange bo abannanyini baabaddemu kati ojja kusanga abadde tebannadda oli eri Masaka jjo tasobola n'okugamba nti kanzirukeko e Kampala bannange abasuubuzi era olaba nti ebizimbe byabadde bikyali biggala ebimu kigambibwa nti waliwo omu eyabadde afumba alabika omuliro kwe gwavudde mulimu abasulamu nga wamanyi nti waliwo abeerawo abamu abajja okukola naga akanfumbire wano ekyemisana kintu nekitono munange olaba ne kasigala kasobola osipaakinga omuliro kasita go gubeera triggered. So amaduuka agawera 16 gabadde affected. Okusinziira ku poliisi tewali muntu yafiiriddemu wadde nga lwa baakoseddwa bambi nozanga bagala ottaasa emaali abantu balinga bano bambi abaali abatuufu ate n'abaana ne bafiirwa nga mu bitabakwatako abaaloni no bebayokyeza ebintu nga tutandika butandisi mwaka bannange kikomaawo Mukama Katonda akitutaase most especially tekitwala obulamu gyekikedde kinajja ogujja tubasaasiddeko naye era nga bulijjo poliisi yaffe kasaba beerawo ekintu ng'eyisa etteeka baga nti ekizimbe kigenda kuggulwa oba cooperatinga nga tekirina fire extinguisher munnange ebintu bya Mukama alina engeri gyakolamu ebintu singa omuliro ogwo gwakutte ina wa normal business Kampala nga we tubadde mu Christmas season yawo
era bannange brigade yandiseewa olaba nga ne kaakati wadde tewali nnyo crowded naye era yafunye obuzibu okutuuka ku Karua Park so kale ekibi kibaawo naye bibi bisiŋŋana kuba ne Kampala bwe baddeko emabegaawo wiiki emu emabegaawo walirabye embaga lesoni y'okufuba okulaba nga anyway byonna ebibuga byonna ebisinga bibwamu abantu naye singa muba abantu buntu nga tekuli bakolerako bagezezzaako ne street ezimu kyazisangako abantu but anyway tubasaasira n'okwongera following up omuntu lwaki aba afumbira mu kizimbe ate sikati bali tukyali mu ssaga zino ez'amasannyalaze kuba oŋŋamba nti kwa ya rabbi tetumanyi kyabbagamba bannange kale ate omuliro musiro gukulekera n'ekyokulabirako nti tebiyidde gubyonoonye anti kati baba baguzikizza nekiŋŋamba okyalabako nti wano piisi zange bwe nazitadde bwe nti kati guba gugusse alinga omwana yatya okubba ekindaazi kimu nagenda nga aloma buli kasonda ka kindaazi kati nayonoona bwonna talibyeko kimu n'akirya era gwe yabbaga kasinga kiteyaliddeko kimu kati banaye tubasaasideko onoonya ne wogamba munno nga tolaba okanya mugamba kasita gwe oli mulamu naye omanyi ng'oli mulamu naye ng'oweddewo awo nno atulaba olina okwongera okwebaza Mukama Katonda olw'obulamu bw'olina ebiseera bisinga wootuuka ne weevuma ensi lwakuba tolinafuna kyakulya oli waka oliwo okuba akasimu olowooza banaakuwa akali mu mwaka mupya bagamba ogira olindamu olwo oluyimba lwenjagala ennyo olwa Silver Kyagulanyi bwe nduwuliriza mpulira nga bw'aba asaba akoona ku buli kimu in a way that I didn't know nti n'emmaali yo osobola ogisabira ebintu Katonda byakuwadde obisabira sigamba nti bano tebasaba naye bambi tobyerabira kubanga kaakati bizinesi yo bweggwawo bweti gwe kennyini ng'omuntu oba oweddewo oba mulamu naye ng'owulira oweddewo kati ozzeeko ki banaye tubasaasiddeko nnyo bambi tubasaasidde I know emmaali eya looni eyidde eweddewo kibi nnyo kibi ddala kuba ne weebeera nga ya ssente ezo zennyini ogitunuulya bwotinogampaawana abali ku zaabwe abameka okay kale bwe tweyongerayo waliwo emboozi ezze okuva omwaka oguwedde South Korea eyo president waabwe yafunamu ku buzibu President Yoon Soon ono nno munaye yagenda aza ennaku z'omwezi ennaku z'omwezi nga kati ogamba oli omulala oli ow'ebiwale munange president oyo ennaku z'omwezi nga 3 yagenda n'ateekawo mu masholo waliwo of course ebigenda mu maaso abantu be bali bakomplainingako ebya ssente okubeera nga yali egudde akatale and all that kakati n'asooka abantu n'abateekako mu masholo amateeka ne gamugamba nedda tekisoboka kino kyokoze tokikoze mu mateeka bakuwaana okudduka toyisa ku finishing line wadde gwe mukulembeze but some things are supposed to be done under law tosalawo busazi ngamu abakulembeze abo wakeera ku machana ga kino kigenda bbeera bwe kiti ne constitution nagisaamu amaaso wano siwe ebikola sebo yes kakati munnaye bwatyo parliament yatuula nemwimpeachinga kakati mu kumimpeachinga zalina kuz'omwezi nga 14 December ne bamugamba ne bamutegeeza akakiiko ne katuula kamuyita gyabitebye otya otandika otya lino ggwanga siriryo oli mukozi bukozi munaye batyo nga bamuyita mu kakiiko nga akavoola nga akakuba ekimuoni teyagendayo yakayisaamu ama eyes n'abagamba I am the president of this nation you can't just do what call me like that munanga amateeka ago tegabiwulira era kooti bwetyo yatudde ne bamuweereza ekibaluwa kibakuntumye kakati ekibaluwa kyamusanze bulungi mu State House wadde nga kooti yasalawo but still akyalina abamukuuma era as a president bino nno byenkugamba biriwo ssaawa zino gye bukeeredde bakedde ku makya ne bamuweereza abasirikale abali mu 20 bagende bamukime kati bukimi bamuyoole South Korea osobola okukima omukulembeze waliwo amateeka waliwo n'omukulembeze bintu biri bitebikola byawukana mu nkola yaabyo amateeka gaggwanga omukulembeze mukozi bano nga bazannyira mu bitiibwa Katonda byabawa munnange bwe bano abiri we balemereddwa ne bongera akaana genkaaga actually bali kati 8 bonna bagala mukulembeze omu
akyali mu State House aliyogera ne ba lawyers be naye akyalina n'aba SFC be abamukuuma kati we wali kasikafo abagizi be beeyiye ku kkubo n'abagamba genda obitebe beeyiye ku kkubo streets zikutte yomali mu kwekalakaasa nabuli nsi erina ebintu byayo kati abasirikale bali bagenda mutwala nga bamuwanise nga bamukutte kati munne bali kwogerezeganya ne balooya balabe bamukale bamutwale naye bamutwale batya siva ku nnyonyi ensi Jessica Masholo ate bambi yakajjawo immediately era ne yeetonda actually apologized yeetondera eggwanga n'abagamba kale napapyemu nakozeemu ekiteetagi munsonyiwe ne bamugamba okusonyi twandikusonyi ne sooka ojja otubuulira otya gwokola ngaani ebyo siva ku nnyonyi waliwo eggwanga lyesitera kuvaamu oyinza n'okutuuka kukuba eriweta omukulembeze gy'abeera mba omunonye ye nga gwe anandika ekiwandi otandika otya oba tulaba muvi jasi abakulembeze abamu tebamanyi katonda kyeyabawa nti kirina okukankana baliwo batiitiira abantu omuntu babagamba ekyokuya okisanga Bolivia era mubikomemu biraba ku TV omanyi mwagala nnyo okupracticinga bire mu kikomaano kangende mbikole bisigale ku TV byebyo nno munange biri South Korea mubisomeeko busomi somako olekaawo funaakuvuunulya si buli kimu nga bw'okisoma nga wemusoma obutuukirivu bonna nga temubutuukiriza weebale abamu ku Ten Commandments mwasigazaako limu lya tottanga gonna obye oyenje Okay, kale nga tuli mu festival season tubadde wano nga tuyimba okufa kwa Katonda yasalawo nafa ababiyimba ntukola bwoti yite eno kola eki naye munnange era still obubenje bwabaddewo awaliwo akabenje akagudde ekyenjo gyawo taxi bbiri zatomereganye waddewo ekimotoka ekyafiiridde ku kkubo oli atekinga over nono atekinga over mu kuvuga abavugizi b'emmotoka bintu bino bibiri ekimotoka ekikwamidde ku kkubo olina olinnyamu nga tonnakiyisa ekyokubiri toyisanga mmotoka nga mu maaso go okulembeddwa kimotoka kinene anti kyo kisobola owuggula bwekiti n'osooka ogwa mu kirabo kya taxi kapa bw'ogiraba ng'etaddeyo eyisa gusooka oleke kimala okugenda olabe gy'olaga. It's very important okuyisa nga gy'olaga olabayo nnyo neba ate jjukira zino highways ne woba oyisa bannange olinnyamuko then ne bakama baffe amakubo gano agatutwala ewaffe mu byalo gongezezebwe ku bunene kuba nebira nature problem gye tulina eri egyo tetulina leeni ya kuyisizaamu mulimu n'amakubo amagazi oba ekkubo eryo lirimba liyise mmotoka nnya anka gatwale tusaba gabune gabune kijja nnyuma nga buli wamu wannenemu kubanga era sijja kukozesa eryo kudda luweero bambi kyabadde kibi nnyo abantu 10 baafiirawo on sport toseka Ivan kujja kundabisanga abadde alina kyentegeeza nsaawa zino wetwogerera abantu 14 be bali reported okubeera bafiidde mwaka akabenje n'22 bali ku bisago twongere kwebereramu bali omwaka gutandika butandisi a lot of things betusuubira nzaba nange ogenda nobeera emmotoka emabega omyayi naatekinga ova naye amazima ga Katonda nga koona talabayo gy'alaga n'ogamba alimu yekka atwala ki kati ate oluvannyuma lw'okugira baasi zino kati ate taxi tuyinza bwe baziteekakoko ku mateeka kati bano ayagala dduka ataakomewo nkozi ez'omugagga naye kanvuga enzizeeyo Kampala nkola ezange kati tusaana ne taxi nazo zikwatweko kati ate nekyawaliwo okulagayo okubeera munnange because nabo ndowooza oba nabo bantu olaba wano mu festive season wano tuliŋanga abagifuluma wanunuza engeri gye bakola ennyo mu nnaku ziri kati ate balina engeri gye basooka bane baddirizaamuko nze kuba nina owa traffic awo ku Gaba Road awo mukwano gwange namusanga the day ku 30th nambuzaako bikibuki nangamba ogenda mukuka ne mugamba ye naye nga batuddewo nagamba tuwumuddemukko bannange emabegakawo nangamba ku 24th
nangamba bava kukuba sawa 8 ogw'ekiro ng'emmotoka nnyingi kati nabo ng'omulaba batudde mu butuuzi bayimirizaako obuyimiriza kubalabako buki kati ekyo ate ffe tetukikozesanga mu kisa kukola biyinza kututwala kuba ate nabo tojja bba nenyonyo bawummulamuko batabateekako nnyo maanyi gali mangi ye ekibuuzo wakimulinda amaanyi ago naye banaki tetubeera bagumiikiriza kakati singa osurvivinga gwe driver taxi yonna gy'wadde ovuga nga yonna abantu baweddewo ng'omuntu owulira oti nana baba bamenyese mwana nabadde nfudde ye balayika nabadde nfudde I don't know naye nga byebyo kitalo nnyo kitalo ddala bannaye nga tumaliriza ebyennaku bisekerwa ewaffe esserere munnange bino byembaddeyo mu nnaku enkulu ng'era omanye ebbaala tugenda mu 31st abantu bayingidde mu bbaala beeyagala okukamala abantu benywera walagi waabwe munnange oli nga jyanywako bino oba babadde bakkapo buli omu ndowooza onywa ku waamu nolinga mugala tonywa ku walagi wange ndowooza noli amujjukiza gwe ng'owange wanywako nti tomunywako leero tugenda mu mwaka mpya new year new me ngatandika kwefubutula bikonde lwawalagi ekuba ebikonde bekuba ebikonde kakati banabenga baba kuba balamu oba bafu kakati munnange muzira kisaje yaviiriddawo naye yabaddeawo mubbaala nga yenywera mwajja ataase bamuwadde etteke mu mbirizi oba bano bayita bambirizi bbiri musajja atuyagudde erina badde bamudusa kalwaliro yafiiriddewo ekyo tubagamba bannaye mulekerawo okwagala oleeta order weetali mind your business kitalonya n'ekibyokuseka kati ki ekyasse omugenzi kutaasa kuyingira mu bitamukwatako nawulira ebintu ebitta abantu mu ggwanga muno banna mulimu olutalo lwolina olulaba nti gundi yekuba ne gundi n'obayitako n'ogaziya bugaziya bebeekubira be bamaanyi abantu bali mu kufa bintu biri siriasi ebikwatwako si gye tubadde enyini South Korea yenyini abantu abafidde mu kabeyo k'ennyonyi bikwatwako tangible ne passport ng'ofa